Kwani nyenze kwani nze nesonyiwa gwe Aisha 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 sa Akubeko ki? Leka musajja gwe vaako. Tugenda tugenda Osanga otegere. bbaawo. Tugende otegere kyokoze. Kati nkwata mpola. Tontwala bubi nesonyiwa gwe naawe. Tugende otegere kyokoze. Sijja kugenda nga temuntadde. Tugende. Mwe mwandeese okunaaba. Gwashi olina kyonnoonyaako gwashi. Nda gwe. Gwashi olina kyonnoonyaako. Nga simulawo baya yakakwese waka nakazimu kawale. Ne wano kana kula Munoonye. tano kiri wampa. Munoonye. Mpa njugulawo. Munoonye. Mpa mujjayo oba Gulawo, lwatazisobola gulawo, kwegulira. obeera Kimpe nga kimpe. tomanyi Lwaki kimpa? Kinoonye, Lwaki kimpa kinoonye nenzulawo gye kiri. ne Genda nkawa ogulewo, omutima. kinoonye. Jabataaba babiri. Kinoonye. Bajja bazikaaba. Kinoonye gye kiri. Wakiri nalumenya bumenya Kinoonye lunaaba. omusangemu. Nja bettira aba. Kinoonye kisange. Kanoonye. Ye nga Kanoonye. akwogera sigala koko omulamu si bwe. Kaliwa, kanoonye. Temulwana, temulwana, mubadde ki ye? Temulwana. Gwe, gibye emirambo gy'abasajja bano gitegeera. Temulwana, muleke. Si gwe. Muleke, muleke. Gwe babala mirambo. Muleke, muleke. Gwe, Muleke naawe. male kulwala ku ntaana y'abaloli okotegeera nti okutali Muleke. kitakyali omunsi. Muleke omukazi, muleke omukazi. Ndeka. Kale ne bukana Muleke. manyi. Gwe musajja naye totunula. Muleke. Gwe nyabo gula. Omulambo gwe gula. Temulwana. Ali gwe ndikosa. Yamuleka gw'ayagala nze yamuleka gw'ayagala nze wampeta. Bbaawo. Bba wange. Yasalawo gw'ayagala bba wange. Yamuleka gw'atagala nze. Mukwano gwange owabaagala wa muganda wo ng'omukwano. Ola tutya mu bakyala bonna bonna abayingiranga mu nnyumba yayingiranga nnyo ne Nakato era yakolagananga nnyo ne Nakato omukwano gw'oyo era sijja kulimba Gladi wali genina mabi ngatya lunaku olumu twalondoola omwami wo tumugoberera tugenda okulaba agenda mu hotel. Investigator waffe yatambulira ku baami banene buli wamu gye baddanga n'omukyala ono Nakato mukwano gwa Gladi naye nga bambi abantu bano tebalowooza na kulowooza nti waliwo ayinza okubatambulirako era bwe batyo babagoberera mu mpola mpola ne bakwata ekkubo ne bagenda ne balamuza loogi bulungi nnyo era ne babatwala mu loogi ez'enjawulo ne bazirambula bwe batyo ne bayingira loogi nga investigator abavaako emmanju nga naye tebayinza kulowooza nti omuntu abatambulirako ate alina ka spy camera akabalondoola. Naye ng'alina Nakato amazima twanoonyeza information kuba twabatambulira nko kagere kagere nga balambuza lodge rooms ez'enjawulo paka bwe baafuna gye baagala omuntu atali muganda wo atali ki tamuyinaako luganda gwe kikirowooza kye baba bagenda okukola mu lodge. Era mu kaseera ako investigator waffe yabagoberera bulungi nnyo nga bava mu lodge ng'olwo munnange bava kwemiisa bava kweraga omukwano anti ewaka waliyo omuntu eyaliyo oba gwe baali baleseeyo omukyala omulala era nga naye yali amuganza naye ku kaseera ako yali ne Nakato nga bwe bava mu lodge. Kwe kukizuula nti omwami w'abakyala bonna bonna babadde ajja asenga you know abagala kitegeera nnyo. So omwami we oyo gw'obadde ogamba nti oyinza okumuddiramu koza omulimu gwange saagala mwawukane, the choice is yours, the body is in your hands. Kati gwalina okusalawo. Kimpeddeko. Omwami bw'abanga yabikolanga munnange kyabikola kubanga olunaku olwo era yalabibwako ne Nakato nga bagenda te mu lodge. Kwegamba nga ebiseera ebimu oba yayinangayo omukyala eri ewaka ng'ate ono amutwala mu lodge. Nakato amuleeta ewaka ng'atwala mukyala mulala muki mu lodge. So omwami wo yoyo. Abo abasajja babakyayi Mukama Katonda. Kyokka awo kati okuva ku olwo twenava waka annondoola ntambulirako buli wamu buli wamu anneegayirira mbu nzire ewaka. Akyakwagala. Kati abo abakozesa ki? Abo bo bakolanga ki? Kati yeegayirira bannange abasajja benda siganyi benda naye oyenda n'otuuka n'okwenda ne ku mukwano gwange. Aa. Yandireese omulala. Abakazi bangi mu nsi eno bangi. Yandisomye ensi eno n'agimalayo naye n'aleka mukwano gwange. Kati otandikira wa? Kuba Era abantu banene batambuliranga mu bifo eby'enjawulo balabibwako nnoolwo ng'ate bagenze mu kulya kalanki enjala nti yali ebaluma era n'amutwala bulungi nnyo mu restaurant ne investigator waffe ne yeefuula aordering emmere ye naye n'atuula ng'abantu abalala naye nga mwattu ate abaketta ng'omwami ono yeerabidde nti alina omukyala ate gwe yali ayagala okudda mu maka ng'ate yakola bino. Aisha nkubuulire. Ng'amuwa obumuli. Labayo. Eh? Omanyi nga ayimuwa care actually ne mu kugenda mu lodge era nga tuyinza kugamba nti omwami ono alina omukyala oba omwami ono mufumbo oba ki kuba omukwano gwe yabadde awa Nakato. Eh? Gwe olaba awo nga batambula awo babanoonyeza room. Eh? Ng'alina kye bayita love. Era nze newuunya wabanga ajja n'akugamba nti munnange njagala okomawo naye ng'ate he can do whatever he wants, aleeta abakyala nga bw'ayagala, akola atya, abasomba busombi. Nkugambye ewaka yabayo omuntu omulala amutwala mu lodge. Nakato wabeera ewaka bali abatwala mu lodge. Ye mwami we. Kati oba eyo embwa ngitandikirewa? Wabula wembakwatirako obulungi. No bali babiri, bali bombi. Mukama abayambe. Bali bombi. Abayambe neme musangayo, newe musangirayo. Bali bombi. Agenda baziika aba. Nze njagala Nva ku mwangu wa- Malaya zo ziriwa zosombola buli kaseera buli kaseera. Ziriwa! Gladys, kaka. Bw'ate ogaddewo ntawo kiki ky'ogalijjamu? Kiki oyambala biki? Oyambala saati. Jjamu oyambala bwerere jjamu. Gladys. Obwenzi bakufuukira obwenzi jjamu. Nva ku mwangu, tolwana, tolwana, kiki? Tebana Olwanira ki? obakola. Gladys, Gladys, Gladys. Olwanira ki? Kiki oba okola? Tolwana, lindako. Lindako nkunyonnyole. Kabe kutola kati Linda bwa kwe. Linda nkunyonnyole, linda nkunyonnyole. Namala kutta violent. Linda Kutta enkalawe. Nta. Gladys, Gladys, Kankunyonnyole. Nta bia. Gladys, Gladys. Bia. Kati olwanira ki? Gladys, kakana, kakana, kakana. Tolwana, tolwana. Kakala we malaya. Ogenda kufuna pressure. Gasiya. Ogenda kufuna Obaka ne kamunsi nkola mukinga kusajja bwe. Jangu. Tolwana. Muleke. Kakana. Obwenzi bwakufuukira obwenzi. Ndowooza sigadde kwenda ku nnyoko. Naye nnyoko ojja mwendako. Labayo. Kiki? Ojja mwendako ojja okukakkana. Labayo kakana. Ojja kumwendako ojja kumwendako. Ama, sebo, Ojja okuddamu akalegera mbwa Sebo. ggwe.